Zabbuli ey'ekikumi Mukama, nkukaabidde oyanguwe okujja gye ndi. Owulire eddoboozi lyange bwe nkukaabira. Okusaba kwange kuteekebwe mu maaso go ng'omugavu, okugololwa kw'emikono gyange kube nga ssaddaaka ey'akawungeezi. Ossengawo okulabirira, Ayi Mukama, ku kamwa kange, okuumenga omulyango gw'emimwa gyange. Tokyusanga mutima gwange eri ekibi kyonna, okugenderera ebikolwa eby'obubi, awamu n'abo abakola ebitali bya butuukirivu, so nemenga okulya ku mmere yaabwe empoomerevu. Omutuukirivu ankubenga nga kwa kisa, era mbuulirirenga ng'amafuta ku mutwe, omutwe gwange gulemenga okugagaana. Kuba newaakubadde mu bubi bwabwe, okusaba kwange kunaabeerangawo. Abalamuzi baabwe basuulibwa ku mabbali g'ejjinja, nabo baliwulira ebigambo byange kubanga biwoomerevu. Ng'omuntu bw'akabala ng'atema ettaka, n'amagumba gaffe bwe gatyo gasaasaanidde ku kamwa k'amagombe. Kubanga amaaso gange gatunuulira ggwe, Ayi Katonda Mukama, nkwesiga ggwe, toleka mmeeme yange nga teriiko anannyamba. Onkuuma eri omutego gwe bantegedde, n'eri ebyambika by'abo abakola ebitali bya butuukirivu. Ababi bagwe mu bitimba byabwe bo, naye nze nga mpona. Zabbuli 112. Nkaabira Mukama n'eddoboozi lyange neegayirira Mukama. Nfuka mu maaso ge ebinneemulugunyisizza, ndaga mu maaso ge ebinnakuwazizza. Omwoyo gwange bwe gwazirika mu nda yange, gwe wamanya ekkubo lyange. Mu kkubo lye ntambuliramu bakwekeddemu omutego. Mutunule ku mukono gwange ogwa ddyo, mulabe, kubanga tewali muntu ammanyi. Ekiddukiro kimbuze, tewali muntu ayagala emmeeme yange. Nakukoowoola ggwe, Ayi Mukama, nayogera nti gw'oli kiddukiro kyange, omugabo gwange mu nsi ey'abalamu. Owulire okukaaba kwange, kubanga njeezebwa nnyo. Omponye eri abo abanjigganya, kubanga bansinga amaanyi. Oggyemu emmeeme yange mu kkomera, neebazenga erinnya lyo. Abatuukirivu balinneetooloola, kubanga olinkolera eby'ekisa ekingi. Zabbuli ey'ekikumi Owulire okusaba kwange, Ayi Mukama, otege okutu eri okwegayirira kwange. Mu bwesigwa bwo ompitabe ne mu butuukirivu bwo, so tosalanga musango gwa muddu wo, kubanga mu maaso go tewali muntu mulamu alisinga. Kubanga omulabe anjigganyizza emmeeme yange, akubye obulamu bwange n'abusuula wansi, antuuzizza mu bifo eby'ekizikiza ng'abo abaafa edda. Omwoyo gwange kyeguvudde guzirika mu nda yange, omutima gwange mu nda yange teguliika anannyamba. Njijjukira ennaku ez'edda, ndowooza ebikolwa byo byonna, nfumiitiriza omulimu ogw'engalo zo. Nyanjuluza engalo zange eri ggwe, emmeeme yange ekulumirwa ennyonta ng'ensi ekooye. Oyanguwe okumpitaba, Ayi Mukama, omwoyo gwange guggwaawo. Tonkisa maaso go nneme okufuuka ng'abo abakkira mu bunnya. Ompulizenga enkya ekisa kye ekirungi, kubanga neesiga ggwe. Ontegeeze ekkubo eriŋŋwanira okutambuliramu, kubanga nnyimusa emmeeme yange eri ggwe. Omponye, Ayi Mukama, eri abalabe bange. Nziruka okujja w'oli okwekisa. Onjigiriza okukola nga by'oyagala, kubanga ggwe oli Katonda wange. Omwoyo gwo mulungi, onnuŋŋamize mu nsi ey'obutuukirivu. Onzuukize, Ayi Mukama, olw'erinnya lyo. Mu butuukirivu bwo oggyemu emmeeme yange mu nnaku. Era mu kisa kye ekirungi ozikirize abalabe bange, omalewo bonna ababonyaabonya emmeeme yange, kubanga ndi muddu wo. Zabbuli 114. Yeebazibwe Mukama ejjinja lyange, ayigirize emikono gyange entalo, n'engalo zange okulwana. Ekisa kyange ekirungi era ekigo kyange, ennyumba yange empanvu era omulokozi wange, engabo yange era oyo gwe neesiga, ajeemulula abantu bange be ntwala. Mukama, omuntu kiki gw'okumumanya?
oba omwana w'omuntu gw'okumulowoozaako. Omuntu alinganga omukka, ennaku ze ziringanga ekisiikirize ekiggwaawo. Okutamye eggulu lyo, Ayi Mukama, okke, okwate ku nsozi zinaanyooka. Okasuke enjota, obasaasaanye, olase obusaale bwo, obateganye. Ogolole omukono gwo ng'oyima waggulu, omponye, onzigye mu mazzi amangi mu mukono gwa bannaggwanga. Akamwa kaabwe koogera ebitaliimu, n'omukono gwabwe ogwa ddyo gwe mukono ogwa ddyo ogw'obulimba. N'akuyimbiranga gw'oluyimba oluggya, Ayi Katonda, n'ennanga erina enkobe 10, n'ayimbanga okukutendereza. Ye wuuyo awa bakabaka obulokozi, awonya Dawudi omuddu we eri ekitala ekiruma. Omponye, onzigye mu mukono gwa bannaggwanga, akamwa kaabwe koogera ebitaliimu, n'omukono gwabwe ogwa ddyo gwe mukono ogwa ddyo ogw'obulimba. Batabani baffe bwe balibanga emiti egikuze nga bakyali bavubuka, n'abawala baffe ng'amayinja ag'omu nsonda agabajjibwa nga bwe bagabajjira mu lubiri, amawanika gaffe bwe galijjula nga galina ebintu eby'engeri zonna, n'endiga zaffe bwe zirizaala 10,000 ku ttale lyaffe, ente zaffe bwe ziriba n'emigugu eminene, nga tewali kuwagula newaakubadde okufuluma, so nga tewali kuyoogaana mu nguudo zaffe. Balina omukisa abantu ababeera bwe batyo, balina omukisa abantu abalina Katonda waabwe nga ye Mukama. Zabbuli 115. Naakugulumizanga Katonda wange, Ayi Kabaka, era neebazanga erinnya lyo emirembe n'emirembe. Buli lunaku naakwebazanga era naatenderezanga erinnya lyo emirembe n'emirembe. Mukama mukulu era agwana okutenderezebwa ennyo, n'obukulu bwe tebunoonyezeka. Emirembe ginaasuutanga emirimu gyo eri emirembe, era ginaatenderanga ebikolwa byo eby'amaanyi. Ku bukulu obw'ekitiibwa obw'ettendo lyo, ne ku mirimu gyo egy'ekitalo kwe naalowoozanga, era abantu banaayogeranga ku bikolwa byo eby'entiisa nga by'amaanyi, nange naategeezanga obukulu bwo. Banaayatulanga obulungi bwo obungi bwe bujjukirwa, era banaayimbanga ku butuukirivu bwo. Mukama wa kisa, ajjudde okusaasira, alwawo okusunguwala era waakusonyiwa kungi. Mukama mulungi eri bonna, n'okusaasira kwe okulungi kubuna emirimu gye gyonna. Emirimu gyo gyonna ginaakwebazanga, Ayi Mukama, n'abatukuvu bo banaakweyanzanga. Banaayogeranga ku kitiibwa eky'obwakabaka bwo, banaanyumyanga ku buyinza bwo, okumanyisanga abaana b'abantu ebikolwa bye eby'amaanyi, n'ekitiibwa eky'obukulu obw'obwakabaka bwe. Obwakabaka bwo bwe bwakabaka obutaliggwaawo, n'okufuga kwo kunaabeereranga emirembe gyonna. Mukama awanirira abagwa bonna, era ayimiriza abakutama bonna. Amaaso g'ebintu byonna gakulindirira, naawe obiwa emmere yaabyo mu ntuuko zaabyo. Oyanjuluza engalo zo, n'okkusa buli kintu kiramu bye kyagala. Mukama mutuukirivu mu makubo ge gonna, era wa kisa mu mirimu gye gyonna. Mukama abakumpi abo bonna abamukaabira n'amazima. Anaatuukirizanga abo kye baagala abamutya, era anaawuliranga okukaaba kwabwe, anaabalokolanga. Mukama akuuma abo bonna abamwagala, naye ababi bonna alibazikiriza. Akamwa kange kanaayogeranga ettendo lya Mukama, era ne byonna ebirina emibiri byebazenga erinnya lye ettukuvu emirembe n'emirembe. Zabbuli 116. Mumutendereze Mukama. Tendereza Mukama gwe emmeeme yange. Nga nkyali mulamu naatenderezanga Mukama, naayimbanga okutendereza Katonda wange nga nkyaliwo. Temwesiganga balangira, newaakubadde omwana w'omuntu omutali buyambi bwonna. Omukka gwe gumuvaamu n'adda mu ttaka lye, ku lunaku olwo ebirowoozo bye ne bibula. Alina omukisa oyo alina Katonda wa Yakobo okuba omubeezi we, asuubira Mukama Katonda we, eyakola eggulu n'ensi, ennyanja n'ebibirimu byonna, akwata amazima ennaku zonna, abatuukiririza omusango abajoogebwa, awa emmere abalumwa enjala. Mukama asumulula abasibe, Mukama azibula amaaso g'abazibe, Mukama ayimiriza abakutama, Mukama ayagala abatuukirivu,
Mukama akuuma bannaggwanga, awanirira atalina kitaawe ne nnamwandu, naye ekkubo ery'ababi alivuunikira ddala. Mukama anaafuganga ennaku zonna, Katonda wo gwe Sayuuni, okutuusa emirembe gyonna. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi Mumutendereze Mukama, kubanga kulungi okuyimba okutenderezanga Katonda waffe, kubanga kwa ssanyu era ettendo liwooma. Mukama azimbira ddala Yerusaalemi, akuŋŋaanya wamu abagobebwa ab'omu Isirayiri. Awonya abalina emitima egimenyesse, era asiba ebiwundu byabwe. Abala emmunyeenye omuwendo gwazo, azituuma zonna amannya gaazo. Mukama waffe mukulu era obuyinza bwe bw'amaanyi. Okutegeera kwe tekulowoozekeka. Mukama awanirira abawombeefu, asindika wansi ababi. Mumuyimbire Mukama n'okwebaza, muyimbe n'ennanga okutendereza Katonda waffe. Abikka ku ggulu n'ebire, ateekerateekera ensi enkuba, amereza omuddo ku nsozi. Awa ensolo emmere yaazo, ne bannamuŋŋoona abato abakaaba. Tasanyukira maanyi ga mbalaasi, teyeesiimira amagulu g'omuntu. Mukama yeesiimira abo abamutya, abo abasuubira okusaasira kwe. Tendereza Mukama gwe Yerusaalemi, tendereza Katonda wo gwe Sayuuni, kubanga anywezezza ebisiba by'enzigizo, awadde omukisa abaana bo mu ndaayo. Aleeta emirembe mu nsalo zo, akujjuza obugimu obw'eŋŋano. Aweereza ekiragiro kye ku nsi, ekigambo kye kidduka embiro nnyingi. Agabula omuzira ng'ebyoya by'endiga, amansira omusulo ogukutte empewo ng'evvu. Aweereza amazzi ge agakutte ng'obukunkumuka. Ani ayinza okuyimirira awali empewo ze? Atuma ekigambo kye n'abisaanuusa, akunsa empewo ze, amazzi ne gakulukuta. Alaga Yakobo ekigambo kye, amateeka ge n'emisango gye eri Isirayiri. Takolanga bw'atyo ggwanga lyonna, n'emisango gye tebagimanyanga. Mumutendereze Mukama. Zabbuli 18. Mumutendereze Mukama, mumutendereze Mukama, mwe abayima mu ggulu, mumutendereze mu bifo ebya waggulu. Mutendereze mmwe bamalayika be bonna, mumutendereze mmwe enjuba n'omwezi, mumutendereze mmwe emmunyeenye zonna ezaaka. Mumutendereze mmwe eggulu ly'eggulu, nammwe amazzi agali waggulu w'eggulu. Bitendereze erinnya lya Mukama, kubanga yalagira ne bitondebwa, era yabinyweza okutuusa emirembe n'emirembe, yateeka etteeka eritalidiba. Mumutendereze Mukama, mwe abali mu nsi, mwe balukwata n'ebifo byonna eby'obuziba, omuliro n'omuzira, serugi n'omukka, omuyaga ogutuukiriza ekigambo kye, ensozi n'obusozi bwonna, emiti egibala n'emivule gyonna, ensolo n'ente zonna, ebyewalula n'ennyonyi ezibuuka, bakabaka b'ensi n'amawanga gonna, abalangira n'abalamuzi bonna ab'ensi, abavubuka n'abawala, abakadde n'abato, batendereze erinnya lya Mukama, kubanga erinnya lye yekka lye ligulumizibwa, ekitiibwa kye kiri kungulu ku nsi ne ku ggulu. Era agulumizizza ejjembe ly'abantu be, ettendo ery'abatukuvu be bonna, be baana ba Isirayiri, abantu abamuli okumpi. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi Mumutendereze Mukama, mumuyimbire Mukama oluyimba oluggya, n'ettendo lye mu kkuŋŋaaniro ery'abatukuvu. Isirayiri asanyukire oyo eyamukola, abaana ba Sayuuni bajagulize kabaka waabwe. Batendereze erinnya lye nga bazina, bayimbe okumutendereza n'ekitaasa n'ennanga. Kubanga Mukama asanyukira abantu be, aliwonya abawombeefu n'obulokozi. Abatukuvu bajagulize ekitiibwa, bayimbirenga olw'essanyu ku bitanda byabwe. Ettendo eggulumivu lya Katonda libenga mu bulago bwabwe, n'ekitala eky'obwogi obubiri mu ngalo zaabwe, okuwalana eggwanga ku mawanga n'okubonyaabonya abantu, okusiba bakabaka baabwe n'enjegere, n'abakungu baabwe n'ebisiba eby'ebyuma, okubatuukirizaako omusango ogwawandiikibwa,
abatukuvu be bonna balina ekitiibwa ekyo. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi-mu-ataano. Mumutendereze Mukama. Mumutendereze Katonda mu watukuvu we, mumutendereze mu bbanga ery'amaanyi ge, mumutendereze olw'ebikolwa bye eby'amaanyi, mumutendereze ng'obukulu bwe obulungi bwe buli. Mumutendereze n'eddoboozi ery'ekkondeere, mumutendereze n'amadinda n'ennanga, mumutendereze n'ekitaasa n'okuzina, mumutendereze n'ebyo ebirina engoye n'endere, mumutendereze n'ebitaasa ebivuga ennyo, mumutendereze n'ebitaasa eby'eddoboozi ettono. Buli ekirina omukka kimutendereze Mukama. Mumutendereze Mukama.